Zereka nkyogere mu lujjudde sijja kulinda basekerere ebyomukwano bitamye mbikoye no baby nze buli gwenfuna ati breaka nze ne love bagitamiza bano banumya nga balina kye bannanga gwe naye kiki kye munnanga naye lwaki yeah man n'abakazi temanyi kye mwagala temanyi kye mwagala ku byonna bye nayitamu ku lulo ku byonna bye nakola nga manyi nsanyusa muntu wange so kumbe nkusanyusa waliyo omulala akusanyusa ate nga kyali wange kati byonna bye tukoze oyagala bise bwe bityo tobe Simon nzijjaawo kati ngenda beeraawo gwamanyi gy'ononteeka oba nfiira ku mulyango gwo gwamanyi gy'ononteeka omulambo ate ngenda kujja n'obutwa n'omuguwa nsibenda kufa bwe ntyo mukwano Simon wali oyagaddeko bukyanga obaawo omanyi emyaka gye namala naawe kuwandisinzidde n'onziriramu gwe kuwasinzira nonyendako Ndozola ebintu by'abakazi osobola okukkiriza n'ojja ne bbaawo Katonda wange n'ojja ne Jason nze bange gwe mmanyi gwe kati gwe manzija naawe nze gye ndi munange buli kimu kitambula era nange bulijjo nkimanyi nagaana okukwata amasimu go n'otuma buli muntu nga buli abyogerako mujjako nga nkimanyi naawe olabika oli onkubira amasimu kunneewanirako nga otambuza obulungi obulamu omuntu omuwangayo chance nemwogera omuntu gw'otuyogedde naye omusalira otya bwotya omusango buno obutambi bwenkuleetedde bwa mirundi ebiri akamu k'abantu abali mu mukwano nga gubasaza mu kabu ate akalala k'abantu abali mu kubeera nga bawukana mu mukwano ng'omukwano gubaluma kwegana sayidi emu bali happy sayidi endala maziga meereere tugenda tandikanakanene akatambi akabali mu mukwano g'amazima ndowooza eyo gye bayita true love oba ekyo kye bayita batya simanyi omanyi omuntu wabeera mu mukwano atunulira abatali mu mukwano ng'abasiru kyokka ate n'omuntu atali mu mukwano atunulira abantu abali mu mukwano ng'abasiru kwegamba either way buli omu wabeerako sayidi endala alabira ddala nga bali eri bibaliiko bali mu kwekoza bali mu bya busiru naye abali mu love bo babeera balabira ddala nga yes ekyo kye bakola kyekyo kyennyini kyekyo kati gwe laavu yo ne mukwano gwo simanyi oba gwali gubatuusizzaako awo munoono omuliisaako munoono omusunira ko kaswiti munoono omuliisaako kaswiti nkweganga mugabana kamu kwegamba eyo nga tubuddeyo ngenda beera nga nkutirako akatambi ka Simon yafuuse Simon ye lwaki mbeera mwogerera Simon akatambi kankakuwe naawe osobola okubeera nga okirabirako naye nga sinabeera nga nkakutirako nkujjukiza nti Mufti Maker agenda beera mu ggwanga erya Uganda waneeno agenda kubeera n'enkuŋŋaana za mirundi ebiri agenda beera n'olwemakerere agenda kubeera olwemakerere lwa bwereere okuyingira emiryango gijja kugulwawo ssaawa 3 ate okubuulira kujja tandika ssaawa 8 after Juma abasiraamu amaze okubeera nga basala Juma okwo kwa bwereere gwe wenna ayagala Mufti Maker nga wandyagadde okubeera ng'omulaba okwo kwa bwereere kyokka ate abali corporate bagenda beera n'eddina ku lunaku olw'omukaaga nga 9 so nayo omuntu asobola okugendayo n'asasulayo akasente ne musobola okubeera nga muhavinga mu ddina n'okubuulira kujja beerayo oli wa ddembe okugendayo osobola okutandika ekisiibo kyo ng'omaze okuwulira ku njiri ya Mufti Maker yes akatambi keekano wanje Simon gyebaleko mukwano kale naawe gyebaleko Simon nkutumidde ababaka bangi naye nga tonziramu Simon ntumye buli muntu yenna nkoze buli kimu nkoze buli ekisoboka kyonna ne Simon lwaki tonziriramu mukwano ebintu bye bikyali bizibu Simon bambi nziriramu bannange ntumye buli omu luli natuma Jose yaŋŋamba wamukwata bwamala n'omuggyako ntumye nsisange Luusi naye yennyini bwotubomwisa ne Simon oyagala nkole ki Simon oyagala mmale kweyimba mu muguwa oyagala nkole ki naatera oggwa eddalu ekituufu nange simanyi kyakukolera kubanga nze nalaba nga ekyo kyewasalawo kyekyali ekituufu gy'oli so Simon yali nsobi n'okikola ku Jason mukwano gwange Simon mpuliriza listen to me Simon wanje nkwagala
bambi nsonyiwa. I'm very sorry. Simoni sinamu. Nsonyiwa naawe oyagala nkole ki? Simoni ngenda kwetuusaako ekikyamu. Ngenda kwetta bw'omanyi. Ate mwetta omuzimu gwange gugenda kulondoola. Kati byonna obyogera nga gwali ne mu nsobi kati Jason omulekera ani bbaawo. Simoni ani agamba nti nonjagala Jason? Ani abikugamba? Simoni ze nali njokinga Justin nsonyiwa. Simoni nsonyiwa ziriramu. Naye abakazi temumanyi kye mwagala. Toyogera bw'otyo obanga nvuma. Temumanyi kye mwagala ku byonna bye nayitamu ku lulo, ku byonna bye nakola nga mmanyi nsanyusa muntu wange. So kumbe nkusanyusa waliyo omulala akusanyusa ate nga kyali wange. Simoni bingi bye tuyiseemu kati byonna bye tukoze oyagala bife bwe bityo toge. Simoni nzijjaawo kati ngenda beera awo gwamanyi gy'ononteeka oba nfiira ku mulyango gwo gwamanyi gy'ononteeka omulambo ate ngenda kujja n'obutwa n'omuguwa. Sigenda kufa bwe ntyo mukwano. Simoni wali oyagaddeko bukyanga obaawo. Omanyi emyaka gye namala naawe? Kuwandisinzidde n'onziriramu. Gwe kwe wasinzira n'onnyendako. Simoni nsonyiwa bannange. Ndozola ebintu by'abakazi. Ekyo saakikolanga bw'olowooza mpaayo kyansinyonyole. Lwaki tonzikiriza ne twogera? Osobola okukkiriza n'ojja ne bbaawo? Katonda wange. N'ojja ne Jason. Nze bange gwe mmanyi gwe kati gwe manzija naawe. Nze gye ndi munange buli kimu kitambula era nange bulijjo nkimanyi nagaana okukwata amasimu go n'otuma buli muntu nga buli abyogerako mujjako nga nkimanyi naawe olabika oli onkubira amasimu kuneewanirako nga otambuza obulungi obulamu. Omuntu omuwangayo chance ne mwogera omuntu gw'otoyogedde naye omusalira otya bw'otya omusango gwe kkooti yo yeeramula ate yeewuliriza era yeesalirawo omusango bwe batyo bwe bakola waliwo ebintu nga nsonga za mutima. Kati wa Jason yayana naye nze nkusonyiwa Simoni weziba nsonga za mutima tuwa mutima gwange nze gwe nnina. Sigenda ekyo kukikkiriza ndina bize kanziremu nkukubire. Kanziremu nkukubire.